twagenda kusimba omwezi gumezi alimba sine eri eyo omwezi oba wiiki ssatu eyenubowa Sebaduka Faizo, Chairman C1 Worker Jansi B. Tuvumirira ebikolwa bino eby'abavubuka bano ne tukubiriza abawala ebiseera ebisinga okwo si buli muntu nti bw'akuga nti nkwagala aba akwagala kati omusajja ono yuuno yakatta abawala bana ekyamazima ffe ebitundu byaffe tusula ku bunkenke abantu nga bano enkola eyo tugivumirira omuntu ng'ono yeetaaga na kalabba era kyatukola bubi eggwanga okuteesa nti akalabba kaavaawo oyo okumusiba obusibi tekimala tukubira gavumenti omulanga ne pulezidenti Museveni azzeewo akalabba omuntu akwatiddwa nda lest atibwe kati tulina kye tufunamu okumusigaza talina kyagatta ku ggwanga tuli banakuwavu nnyo omukyala nnyina w'omwana oyo ow'ekitende ffenna abakulembeze batufulya ddala abanaffe nnyo naye abawala tubakubira omulanga edda bajjajjaffe baatukubirizanga okugenda mu maka ge tugenzeemu batufunira abakyala naye si buli muntu nti agenda kwagala baba otunulira omuntu kati ng'oyo akukwata nti akwagala talina kyakwagaza mutemu n'ensonga gyawannafumbu yali alidde sente zange ate omulala kyekyamusa nti ekyamusa yagaana yagamba agenda kundoopa can you imagine tubivumirira tukubira abawala bonna omulanga amanya neddoboozi ezebate Bashir defense webweya nebaza Uganda police ne intelligence ne police ye Kajjansi ekowaayo okunyinyigira wamu okulaba nga tunyumya omumenyi w'amateeka ono okulaba nga tumukwata era atulaze nti yakatta abantu banna sofa eyakasembayo okutta tumufunye agenda tulaga wa we yali agenda okuttira awalala ebwe yali attayo e Namulanda okulaba nga tufuna obwenkanya abantu abo naye nebaza nnyo polisi ya Uganda intelligence polisi ye Kajjansi ne mukama wange afandi katusabe nze omanya gange ndi niwaga bayizaaka natuuka nakwana omuwala omuwala we yanyiza nimunanyiza nakwana abasajja bala ne bamukwana namusaba n'omusajja omulala nimutta era alina mukwano gwe era naye mukwano gwe nanvuma era naye namukwata naye nemutuga nemutta omuwala omulala gwe nali nkeera ku makya kutwala saa 12 ekitende oyo omuwala naye natandika mukwana we nakoma okumukima saa 12 kagenda ku mulimu era nasaa gaayi amuwerekeza oyo gaayi we yavaawo naye namuteeka mmotoka nanyiza naye namukwata nemutuga naafu eyo bakama bange ebigendererwa kubakwana ne banyiiza kubakwana ne banyiiza wakata abawala bameka bana obatotya mbaduga amanya gaabo nejobasunga okola otyo batuga mbatuga butuzi mu bulago bwensanga mukubo obateekawa okubasuula ku kubo ŋŋamba nga obakwata obakwata oliwa mbeera mu motoka motokaeriyu ah.
Chigege. Chigege. Taki siyani, yo badovuga. Yeah. Obera weka, obera na wala. Kati njaga lo kore bote. You get a stroke. Mutaki sawa deoloni, gudu, noe aivani. We wakama wanga wengkola na wala. Wengkola na wala. Tufuna mwa sisi yonna. Sisi yonna. Nedamu kama wangu. Wanga gwari mwishumu. Kati yogele vitundu mwobata na wasudula. Chikunda wemba sula rubuwa. Rubuwa wakori te supermarket ya walala na musula eri kuchichibu. Umulala na musula wali. Mwezi nui rea wali kuzante. Umulala na musula kuchega. Na yu wana kila uwa. Mwakari zao sisamu. What about the entrance? We don't know for where. That's how it is. We know more than that. We know more than that. We know more than that. Gambia, one of our little ones. Get a new one of our own with your own. You get a name. A few. On one of the Bariba meter. Sandra. Wamutirachi. You get a new. I didn't dance them upon a girlfriend. You are. Kumsanganegayo wa mutirawa stende wali ngo mutirawa kutaka uwa ni motoka ku motoka ki taxi yani wakata bawala babeka bana yogera nyi wakata bawala bana bonango batamuzitema kati ono bamuyitani kati wana wali wo mwabalala baliwa I'm going to go to the taxi. What did I get for you, one? What you do? Hey, open your hand. We are not for press conference, Omar. Have this man. Have this man. We are not here for press conference. People have diverted him to press now.
for him you can even go. I don't know. What comes after that? I'm going to go to the house.